mwana wa tata, mwana wa daddy. Nafe Uganda tuse okuvuga kunyonyi nga ziri nga zimatalisi nga bwe kiri mawanga ag'ebweru. Olunaku olwaliro mugazi obwongo nkusaba kalira. Ne bw'oba olina ky'okola sooka okireke ndeese ennyonyi ng'egula ssente za mmotoka. Ndeese ennyonyi nga ssente ezigigula zigula emmotoka. Ennyonyi gye nkuladde olunaku olwaliro ye ya Rio Jet Model 35. Eno ekolebwa aba Rio Jet ewikiita Kansas mu ggwanga erya America. Ennyonyi ze twogerako zaatandika okukolebwa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omunaana omwaka 1973. Ennyonyi gye njogerako zaakola wakati w'omwaka 1973 okutuusa omwaka 1994 wabula zikyabuuka. Omugatte baakola ennyonyi zino eza Rio Jet Model 35, ennyonyi 738. Ennyonyi yasookera ddala eya Rio Jet Model 35 yabuuka ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'omunaana 1973. Ennyonyi eno gy'olaba oba akanyonyi kano k'olaba katambulirako engine bbiri eza Garrett TFE 731-2 turbofan engines. Akanyonyi ke twogerako kakolamu abantu babiri, pilot ab'omu n'omuyambi we. Bakaseetinga nga katuuza wakati w'abantu mukaaga n'abantu munaana ye Ipsam. Naye nga nnyonyi, twogera kanyonyi muganda wange nga ssente ezikagula zigula ne mmotoka. Osobola okeetuusaako ekibuuzo ekibaawo onaakapaakinga wa? Awo tuveewo. Kawezaako obuwanvu okuva emabega okutuuka maaso bwa futi 48 ne inchi 8. Ebiwawaatiro byako biwezaako obugazi bwa futi 39 ne inchi 6. Kawezaako obugulumivu bwa futi 12 ne inchi 3. Bwe kaba nga tekaliimu kintu kyonna kazitowa kiro 14.5 wangi. Zino ze tani 4 ne kilo 15.2. Obuzito bwe kakomako okusitula bwa tani 8 ne kilo 16.5. Kalina tanka egenda mu lita z'amafuta 14.2. Bwe kaba nga kagambye kutolontoka kaddukira ku misinde gya kilomita 8.72 buli ssaawa. Wangi, kaddukira ku misinde gya kilomita 8.72 buli ssaawa. Kalina obusobozi okutumbeera mu bwengula okutuuka mu buwanvu bwa futi 4.15. Kati nkimanyi mwebuuza nti mwana wa tata, akanyonyi k'otugamba nti n'emmotoka kagigula ka ssente mmeka? Akamu ku bunyonyi obusinga okuba obwalayisi era nga ne mufuna mpola akeesobolera n'anoonya munoonya wa kasimba keka Rio Jet Model 35. Kagula emitwalo gya dole za America 42.15. Muza Uganda kagula akawumbi kamu n'obukadde 6.9. Wangi, akanyonyi ke twogerako kagula akawumbi kamu n'obukadde 6.9. Ziyinza okuba nga ziwulikanga ennyingi kubanga tozirina ne bwe tuba nga twogera ku vali y'ennyonyi okusikutta kulonda. Mwana wa tata, mbasibudde.